Nakibinge bino abyogeredde ku Mauledi ekulembeddwamu Supreme Mufti Sheikh Zubairi Kayongo ekwatiddwa ku Bilali ebwayise. Amasomo gonna ge tuteekawo gabe naddala ku musingi guno ogutandikibwa primary, omuntu abenga byombi abisoma lumu, tusobole okuba nti omulembe ogunajja gujja kuba nga gwegasa okusingako kwago agaasooka. Supreme Mufti naye mu bigambo bye akubiriza Abasiraamu okwewala obulimba, ensalwa ne fitina era n'okwongera okutambulira ku mateeka g'Obusiraamu. Okubeera abantu abeegendereza mu nsonga y'olugambo oba okulimba ku nsonga yaki. Ku mukolo gwe gumu guno, Lord Mayor wa Kampala Salongo Erias Lukwago wasinzidde n'akakasa Abasiraamu nti Kampala Capital City Authority tekakasangako pulaani yonna ya kuzimba ku kibangirizi ky'okusaaya Queen. N'akanoonyereza ebitono, sinalaba pulaani gye baafuna okuzimba awo. Lukwago agamba nti teri kizimbe kyonna kisoboka kuzimbibwa nga Kampala Capital City Authority temaze kuyisa pulaani yaakyo. N'olw'ensonga eyo, abaagala okuzimbawo bali ku byabwe. Abasiraamu ku mikolo ng'egya Mauledi kubafunira omukisa ogw'okumanyagana olw'okubanga emikolo nga gino gye bakuŋŋaanya wamu. Salma Namwanje, NBS Television.